oli ku Ugandan lifestyle amanya zese gawamulishidi mwebale kulaba kusano kugoberera embozi zonna zitubira tubateredeyo ono ku lifestyle media katino no abantu abasinga obungi naddala abava ebweru w'eggwanga lya Uganda nammwe abali mu ggwanga lya Uganda kino kibakakatako nnyo tubeerawo ne twerabira okwekebeza okumanya obulamu bwaffe butawe bunyimiridde emboozi neno nzijjo zibaleetera nga mazozi kolako research ne njagala mufunemu ekyokuyiga bw'obanga osobola okikola mwattu n'okikola n'osobola okubeera omulamu obulungi kati nno abantu muva ebweru w'eggwanga jjukira nti omuntu obanga obadde okulidde mu ggwanga lya Uganda n'obeerawo emyaka n'emyaka bw'okwata ekkubo ogende ebweru okuba ekyeyo oba okukyala ebyokulya bikyuka ne weather y'ensi eyo ekyuka mwattu ekiyinza okuleetera omubiri gwo okukosebwa oba okufuna side effects zonna zonna olw'ebyo by'oba olidde n'embeera gy'oba owangaaliramu naye kino kyalibadde kikulu eri buli muntu amanye nti bw'okomawo e Uganda nga lwonatambuza bulamu bwo mu mbeera eza bulijjo nga ffe abali eno bw'oba osanzeewo kyalibadde kikulu nnyo ne weekebeza obulwadde sigamba obwa siriimu wabula body check up ne bakebera emisuwa gyo gikya functioninga bulungi nnyo omutima gwo gukyakuba bulungi nnyo amawoowoolo n'ebirala okiwulira osobola okumala mu ggwanga erya Uganda nga tomanyidde kulya matooke tomanyidde kunywa mata geeno ne weather nga tonnagimanyiira bulungi newankubadde gye wazaalibwa mwattu ate n'ofuna disorders z'otamanyi olidde ku ttooke ogenda olengera otandika okuyitawo onywedde ku mata ate gakulwazizza so mu mbeera bw'etyo tuba tulina okwerekeramu akasente ngaffe abantu akasobola okutwalako mu ddwaliro n'ogamba dokita nsaba okebereko ku pressure yange oba blood pressure yange nsaba onkebereko walusaazi ninalusaazi kuba mutuufu osobola okuba ng'oliira mu budde ng'onywera mu budde naye ng'olinalusaazi okitegeera olw' ensonga zajja mu periodi we wagenderayo n'obeera ne stress nga tulya bulungi ne zigenda nga zikula ne zikula kati kyalibadde kirungi nnyo bw'oba okomyewo bw'obanga okimanyi nti obeera wala tewaliyo health centers ezimala at least tuuka e Kampala ng'okoze order ogambe nti mbutuufu nandigenzeko mu ddwaliro otuukeyo n'oba osasudde 15 ne bakebeera obulamu bwo butyawe bunyimiridde osobola otuukayo ne bakugamba yes olina ulcers bazikeberera 15 kifuna bulungi nnyo ne weekebeza obwo bulwadde bw'omanyi nti n'oyinza okuba nga tobulina osobola okubuleka so manya nti gy'obadde obadde teweegatta siriimu eno osooka omwesonyiwa nire tekigaana kubitwalira wamu n'ogenda byonna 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 ne bakebera bwe bakugyako omusayi n'obagamba munkebere kabootongo munkebere kino buli kimu n'omanya okifuna bulungi nnyo osobole okwanguyira obulamu bwo mwattu ng'obudde bukyali kubanga oba okomyewo n'essanyu ng'ogamba nze tandika bulamu bupya naye nga gino emimmonde gye wali oli eno amatooke n'ebirala ate omubiri gwo mwattu gugenda yisibwa bubi ng'obitaddeyo oba ng'obiridde so ne njagala mbalabule mbabuulire nti okwekebeza kintu kikulu nnyo era oba okomyewo bye bintu byolina okuteeka mu puroguraamu nti nkomyewo ewaka naye nkoze ntya okunkebera bamanye sisitemu y'obulamu bwange si nti ogenda tambulira mu ddwaliro paka nti buli mwezi nnewo tuukayo basooke wakebere status yo waliwo endwadde ze tufuna nga tukyusizza endya waliwo endwadde ze tufuna nga ku weather according to weather okitegeera mwonoova eno ng'omanyidde okunaaba amazzi aganyogoga n'otuuka eri ng'onaaba gabuguma n'obeera eno ng'omanyidde obeera mu musana n'otuuka eri ng'obeera mu esi kati ebyo byonna byonna bisobola okukyusa omubiri gwo n'obulamu mw'owangaalira kati olunaku olwaleero tukizudde nti bannaffe eyo gye muli bannansi beeyo obulwadde obukyasinze obbaluma ye sukaali kitegeeza obulwadde obubeera ng'obukyasinze obbaluma ye sukaali ne wano mu ggwanga erya Uganda mumanye nti abantu abawerera ddala akakadde kamu mu 50 oba akakadde kamu n'ekitundu be babonaabona olwa bulwadde bwa sukaali ng'ali mu bbacunya
sukari ngali mu bachi janya 1.5 million chiregeze tuwe robo kadde anambutano kati osobola okugabizaamu n'omanya percentage yenkanetya abantu kadde kamune chino babera banji so kati sukari ono osobola mufuna mwattu noba na signs nga tomanyi nti oyina sukari kati kye kirwadde kyengendo sookerako obabuulira nti woobeera gy'oli oba oli ku kyeyo oba okomye wano oba ki omanye nti n'obulwadde buneno mbutuufu wemani na signs zineeno bwe naalisookeddeko ogenda mu ddwaliro bankebere mmanye butya wenyinza okuwangala ku nsi nga mbulina kuba endya n'ebye tukola bisobola tufunisa buno obulwadde ekyo tukkirize atugaane kitegerekese bulungi nnyo fena fena tuli wamu kati ebimu ku bintu ebisinga okuleeta obulwadde obwa sukaali ye soda soda si kibi kumunywa naye era olina omusaabulula bw'oba onyweddeyo ekicupa emu manya tolina onywerako n'amazzi osobola osaabulula buli eri obuka naye abasinga obungi tetukikola yes waliwo n'abamunywa daily naye osanga omuntu amunywa asobola okuba nga alina ate ebirala byakolerako ebisobola okumalawo obwo bulwadde buno obulwadde mbwogedde olw'ensonga nti abantu abasinga obungi emirimu nga mugenzeeyo temufuna budde bukola physicals togenda kuva mu kiyumba togenda okuva ku mulimu n'oba oli Bungereza oluyingira woofiisi ng'otuula oluyingira ewantu ng'otuula akadde k'ofunawo kakudda waka ennyumba gy'osulamu apartiment ntono namwalala muli mu biyumba tolina budde bugenda kudda okukola physical exercises okusobola okwewala buno obulwadde okiwulira so ky'ova olaba ngezezaako bagamba bwe tukomawo twale that opportunity tugende mu malwaliro basobole tukebera kati soda birimu ku bintu ebireeta obwo obulwadde nitubeerawo ne sukaali yennyini omuntu n'omusanga ng'anywa sukaali muyitirivu owulira waliwo omuceere amayuuni muwogo obummonde n'ebintu ebisiike okiwulira bino byonna bikkirizibwa okuliibwa okifuna bulungi nnyo naye kyengezaako okulaga nti bw'oba obirya kyalibadde ky'amakulu nnyo okifuna bulungi nnyo n'obakebera nti ebintu by'obadde olya okyali mu bulamu obwa bulijjo bino muceere mayuni biki eri tebiriiyo naye njagadde kkuwa ebimu ku bintu ebiyinza okuleeta obulwadde obwa sukaali obulwadde obwa sukaali bukwata nnyo abantu okuviira ddala ku myaka 40-45 kudda waggulu abo bayina era bali most likely okufuna obulwadde obwo naye naawe omuto teweeyibaana osobola okukola ki okubufuna kati emmere esinga okubeera safe ku muntu ng'oyagala nnyo okwewala okulwala obulwadde bwa sukaali ndowooza amatooke ago amatooke ng'ogaliridde ku nva ezitali nsiike ate kye tutasobola kwebeera enva ezitali nsiike nja kugamba greens nga nazo si nsiike nnyo jjo byonna kati bikiwa ebityo kati ebyo bintu bikulu nnyo ku muntu nga wakukomawo mu ggwanga erya Uganda ne bakebera n'omanyiira okulya ku eryo ettooke oba olirya nga tolina lusaazi nga mumanya nti kandenga ku ttooke then ndiryeko ne greens okumala nga bikisizo 3 omubiri gusobola okufuna eriki kati wano eno nekuleetera ku bumu ku bubonero obulaga nti omuntu yandibanga afunye obulwadde obwa sukaali waliwo obugero obwo abantu abasinga ndowooza obugero mubumanyi bugenda ne buwaga ne buzimba n'owulira ng'osanyalasanyalalamukko amagulu agaluma n'ekifu kati kambi kumenyere waneno bulungi nnyo nga wembiwandiise osobole obitegeera kati wano nkugambye nti ekifu ku maaso kasolabanga oluusi tolaba bulungi nnyo bintu bingi nnyo ebireeta ekifu ku maaso bw'obeera n'olusaazi zisobola okuleeta ekifu ku maaso nga zikuze nnyo okiwulira bulungi nnyo bw'oba okaddiye osobola okufuna ekifu ku maaso bw'obeera kwegamba ng'olina obulwadde bwa sukaali osobola okufuna ekifu ku maaso bintu bingi nnyo ebisobola okuleeta ekifu ku maaso naye nakeera ke kamu ku bubonero obw'okuba nti olina sukaali waliwo kye twandiyise okufukaafuka omuntu w'anywa nnyo amazzi yes asobola okufukaafuka yes nammwe abanywa ku buugi mukimanyi naye waliwo oyo omuntu
nga yembo tuufu ne waba tanywedde nnyo wabula buli kantu kateeka mu lubuto kayita mu buyisi n'agene manju n'atandika okufuka so nga ate okufuka kirungi naye ofuse mu condition ki toyina kye wanywedde ate ogenda manju buli kaseera weegendereze oli musitakire okubanga olina obulwadde bwa sukaali. Kati nno waliwo n'okulumwa ennyonta ey'okumukumu buli kaseera ng'owulira wano waakirira. Okiwulira nga buli kaseera owulira wakubanja amazzi wakubanja amazzi kyokka olumala okuganywa ng'ogenda emmanju. Kyekiri kye tugambye okufukaafuka. Okitegeera nnyonta n'ekuluma n'onywa amazzi ag'okumukumu n'onywa amazzi ag'okumukumu nako kabonero akalaga nti wandibanga olina obulwadde obwa sukaali. Abamu ababeera balya nnyo omuntu n'obeerawo ng'olya nnyo naye ng'ate mwattu mu kulya okwo weeyongera kukogga. Kitegere alo kati abayinza okubanga addewo ne bagamba ninaawe olya nnyo. Yes, siri mutono, siri mutono. Kitegeeza nti bw'oba olya nnyo naye ng'olaba mutuufu weight yo teyeeyongera. Waliwo abalya ennyo nga gw'omubiri gwa butonde yatondebwa kuba mutono era nga mu kikula kye mutono. Ne waliwo n'oyo ng'ali munene n'agamba kanziremu ndye n'alya naye nga mwattu guganye okujja omubiri guganye okuvumbavumbamu naye alabikeko ng'omusajja. Kitegeeza naawe kyalibadde kirungi nnyo n'ogenda ne weekebeza ku bulwadde bwa sukaali. Nonno buli w'obeerawo ng'ofuna obukufumitafumita ng'omuliro ku mubiri gwo wansi w'ebigere oba mu bigere manya naawe walibadde ogendako mu ddwaliro singa oba okomyewo. Okiwulira bulungi nnyo bwe kasoberawo n'owulira ng'okusanyala n'otukakawo n'owulira nga kuno tokuwulira ne kuno tokuwulira omukono ebintu ntu bwebityo akabonero k'okusanyalasanyalala mwattu nakyo oba oyina mwattu nakyo olina okyegendereza bw'obanga akabonerako okafunye n'ogendako mu ddwaliro. Ate waliwo mu basajja okendeeza amaanyi g'ekisajja ngo buli w'obeerawo awo ng'olaba mutuufu mu kisenge tokyatambula bulungi nnyo kitegeera bulungi nnyo ngamba mmwe abali e Uganda nammwe abali yonayonayona gye muli bwe n'olabanga mutuufu tokyatambuza bulungi nnyo kino nakino na kino weekebezeeko ku bulwadde bwa sukaali mwattu obeere bulungi nnyo ng'okimanya. Naye kino eno kiseera kubeerawo wakati w'abasajja abali myaka 45 n'emyaka 5 ekyo kitegedde. Kati ate era stilo obulwadde bwa sukaali buneeno abalwala amangu sukaali be bano wammanga bwe kasita obeerawo nga mu butuufu osusa emyaka 40 ku myaka 45 olina okwegendereza nnyo ebintu ebiwoomerera olina okwegendereza nnyo biri ebintu byonna byonna bye nkugambye ng'obyewala nnyo okifuna bulungi nnyo kubanga emyaka gy'obaamu oba most likely okufuna amangu obulwadde obwa sukaali. Then naawe gwe wennaali eyo nga mu famire yammwe mwalimukko omuntu maama wo eitha nga alina sukaali taata wo nga naye aba alina sukaali oba omuntu yenna alina mu famire nga mulaba nti alina obulwadde bwa sukaali kubakuzaala weegendereze nnyo oba musirekire okufuna obulwadde obwo olayinza okubuuza n'obulwadde bwa sukaali bwansikirano si bwansikirano naye just munnange tomanya omusaijjukira otwala gwa kitaawo ate amabeere oba oyonka kuga maama wo kati oba olina okwegendereza ennyo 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 kasomanya nti taatawo maybe amuyina oba maama wo naawe byewale nnyo ebyona byona byonna abyenkugambye. Kati nno waliwo kye twandiise abakyala abazaala abaana abanene okifuna bano abakyala abazaala abaana abanene mwattu nammwe omwana nga leo mu kiro 4-5 nammwe mwegendereze omwana oyo gw'obuuzadde mu butuufu sooka weebuuza omugejjo guvaawa. Waliwo ne sukaali atera okujja ng'omukazi ali lubuto omukazi n'obeera lubuto n'ofuna sukaali lwakuba kiba kibi pressure neyeyongera waggulu kiba kibi newankubadde nti omala okuzaala
asobola okuddayo ku nnomo. Naye era waddeyo ku nnomo, olina okusigala nga omaintaininga ne kivaawo. Okitegeera bulungi nnyo. Kasoberawo ng'olina obulwadde obw'omutima, pressure, obanga olina muyina obulwadde mu famire. Okitegeera. Ebyo mutima biki biki byonna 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 biyinza okuleetera okwangu okufuna obulwadde obwa sukaali. Kale kati kyenyiza bagamba ebika bya sukaali biriyo bibiri. Walo kye twandiyise type 1 diabetes. Obwo ndowooza obulwadde bo ku buli bantu 10 bantu 10 be balwala sukaali ow'ekikula ekyo. Hayi n'obeerawo ne type 2 diabetes. Ono nga ku buli 10 abantu 9 abe bamufuna. Ku bantu 10 ababeera ne sukaali kubako 9 nga balina type 2 diabetes. Okifuna bulungi nnyo. Naye mujjukire nti nno obulwadde obwa sukaali ebiseera bisinga mukimanye tebuwona kati obulwadde obwo obwa sukaali wa diabetes type 2 butera kuva ku bino wammanga. Waliwo kye twandiyise omugejjo kasootekako omubiri naddala nga n'olubuto kwe luli. Mwatta olimu osirekire okubeera neki n'omugejjo. Nze natandika dda okulwanyisa omubiri abanfollowing okuviira ddala ku ntandikwa paka kati. Mulaba weight tekyaliyeemu, omubiri ngenda ngusala mpolampola gwangu okujja ne mwatu ate mukugenda kugenda kitono. Ngatti mumirakawo ku ddagala erya abo then nenywa n'amazzi mangi nnyo. Yes, ne nkola ne physicals. Omugejjo ne gugenda ngaokendera mpolampola era nfunyeewo enjawulo. Kati nno okukula naddala ng'osusiza emyaka 4 diabetes type 2 oba mwesirekere obufuna n'abeerawo amasavu amangi mubiri naddala awo ku mutima. Okitegeera kisobola okuleetera kye twandiyise sukaali. Okunywa omwenge oba okuliraana omuntu anywedde sigala. Okitegeera nywa sigalawo omwenge go naye mbutuufu sigala munywere mabbali ng'omunywedde wekka. Bw'obinywera mu bantu ojja baleetera okufuna obulwadde obwa sukaali. Okitegeera bulungi nnyo. Obutakola dduyiro kino kirimu mmwe abali mu biyumba nammwe abakola emirimu nga mutuula butuuzi. Mu lw'obeerawo nga totambula muko, tokima ku mazzi, tozinamu, ogifuna n'ogaa nti kantekena akayimba nyenyenyenyeemu, mwattu bikuleetera okufuna obulwadde obwa sukaali. So yonayona gy'oli n'obeera wafunda watetekako ka music. Tonyenyesa mutwe bwo tewabula omubiri gwonna gwonna gube nga gusobola okubeera nga gwenyeenya. Ojja kwewalira ddala obulwadde obwo obwa sukaali. Okitegedde bulungi nnyo. Kati nno y'ayinza okwebuuza ali eyo nti Segawa, oli mututiisa obulwadde obwa sukaali bulina bulabe ki? Bw'oyagala nkubuulire todduke. Bw'oba todduke wuliriza buneeno. Obulabe obuli mu sukaali bungi nnyo. Kati nno okimanyi nti nno sukaali asobola okuleeta ekifo ku maaso, nakubuulidde dda. N'obeera ng'ayina ensenke kumpi oba na nsenke naye nga bulwadde bwa sukaali bwe buli mu kutigomya. Okimanyi nti sukaali asobola okwonoona omutima? Ekyo obadde okimanyi, omutima gwo ne gwonooneka ate omutima fenna bwe bulamu. Okimanyi nti nno sukaali asobola okwonoona ensigo kidney? Ekyo obadde okimanyi? Okimanyi nti nno sukaali ayonoona emisuwa egitwala omusaayi waggulu oba mu magulu, oluusi ekivaako n'okugulu okwo okutemwako. Okiwulira? Sukaali oyo buno obusuwa obukkiriza omusaayi ne gudda eno mbisaame mu magulu biki ne babubulookinga. Kitegeeza olw'okuba ne sukaali mamu ebituli ne bagamba okwo okugulu okulaba kwetaagisa kutemwako. Nkubuulira bulwadde bwa sukaali gw'atabumanyi. Obadde okimanyi nti sukaali naddala mmwe abasajja nga ssente ozifuna ku mukyala ali ku kyeyo, omukyala ali mu bbanka gy'akolera, omukyala alina ssente nga gwe ekikweyimirira maanyi ga kisajja.
Kati sukari akumala mwa amanyi gachi sajja Capital One gwao nobanga docha ina chogamba bantu oba bachala oba bakastoma abo kati mwe wale nnyo ekintu ekiitibwa sukari okumulwana obaddo kibayinti a sukari akosa ebyenda byomulubuto ekyo baddo kimanyi bulungi nnyo ate obaddo kimayinti nno sukari aleta ekiketo Kati, oizo kwebuza na yekwe menda byogamba sukari omuntu tisa. Simu batisa, nemu manye chindu kimu nti sukari taona. Wotandika sukari kisinzira basobola kujja ku makerenda ne bakuza ku mpiso. So otandika mpana mpana ngomina makerenda nodda ku mpiso. Then odda ku mpiso basobola kugamba nti olunaku oina okwekuba empiso satu. That is kumacha emisana nechiro. Kumubiri gumu buri lunaku kiregeza omwaka obera mu mpiso 10 plus okifuna waliwo badene buno obulwadde njogera ku sukali nga ali waggulu ngera bwafuuka bulwadde joli nobanga okirizibwa okwekuba empiso ku mukono ku kisambi ne ku lubuto nga weekuba kochi mpiso osobola okubeera omulamu ng'olina obulwadde obwa sukali awulira bulungi nnyo Kasubira nti byenjogera bibagasa. Njagadde bale kira kirwadde kitiisa mu mubeereyo ne muga asirimu atta sirimu akola ki. Ne sirimu omire empekeemu naye nkulaga sukaali bamu ebituli empiso ssatu. Sinti ogenda mu ddoyo ne bazikuba. Baduka ekisa ne bazikuwa nga gwa ino zeekuba. Ng'olunaku lw'omaze oba empiso gy'omisinzeemu ennyota ekulumira ku muukumu nga buli kaseera oyagala kunywa amazzi oyagala kunywa amazzi. Ochuli enkala mategira kumukumu lwaki bulwadde bwa sukari mbukugamba atasire mu buku tisa nkubulira mazima okifuna naye osobola okwewala okufuna bulwadde bwa sukari oyinza okwebuza kati onyinza kwewala ntya wanono omuku ba dokita abakugumu kujjanjaba obulwadde bwa sukari manyikiddwa nga dokita lumu onono nga yomu kuba kulira ndoza okujjanjaba sukari mu ggwanga lya Uganda era nga akolera ku Mengo Hospital agamenti nno osobola okwewala ebintu ebireeta obulwadde obwa sukari oyinza okwebuuza biriwa byennina okwewala osobola okwewala omugejjo ekyo kimu okitegeera bulungi nnyo musale ku masavu mukogeko kendeza okulya emmere ensunsule okifuna bulungi nnyo mukendeze okulya emmere bweti ensunsule kati mmere ensunsule oyinza okwebuuza ki ngamba mmwe mukendeze okulya bisikwiti sigambye nti tomulya naye mukendeze okulya bisikwiti toli mwana muto buli kaseera kununa switi mukendeze okununa switi okifuna bulungi nnyo mukendeze okulya akawunga akafuweko olya bulungi nnyo mukendeze okunywa ebyokunywa ebyomu maduuka ebiparking nga biwoomerera okitegeera siti lekera awo nenywako ekisaanidde nywako ekitono kuba tojja kukola physicals tojja kukola ebyo byetaagisa muntu kusala bungi bwa sukaali kuba omubiri gwetaaga insulini kati sukari cheki sukari aletera omuntu nga sukari nga bwazze mubiri tewali kintu na kimu kiyinza mukola ki kuba jukira sukari ono waliwo kye tuyite nuni mwe nuni mugimanyi mu mputa naye n'omuntu abane nuni kati nuni eyo ebisale bisinga yepima obungi bwa sukari namanya kati ono sukari gwe tuyetaaga ono tetumwetaaga kati kitegeeza naye weekosebwa etuuka ekiseera nga sukari nga wazze mubiri bwato waguyingira kati nno okendeze n'okulya nnyo ebintu ebiva mu mata omuli keeki omuzigo soseji n'ebirala kubanga bineno byetikka nnyo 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 era ne bisigala mu mubiri amata ago gasigala nnyo mu mubiri omuzigo n'ebirala sibivaako mu bikendeze kale kola dduyiro okumala eddakiika asatu mu wiki at least ko ezibe naku musanvu kikole mwe naku tano ng'okola dduyiro owulira
Wona wona woli. Mbagambi abali wafunda. Teka mwaka imba. Utandiko kuibibi ya mu. Ngoli weka. Abali wagazi. Gendo wakwe kurodi waka. Dukila dukila kawa mkuompa hundi. Mpola mpola. Hey. Kola duiro matu bija kende. Dara. Evi ntu evyo. Katinono. Nawe. Gwewe nawe nawe nambu tufu. Ngagana magezi wagasa rada. No gena newekeweza no chizula tu inasukari. Siye mkome lero. Manyabiori no kukola. Ngofunye obobulwadde obwa sukari. One. Oino kukomelela amateeka omusawo gabeera akuwadde. Bwakugamba nti solya kino, tonywa kino, eddagala efunira mu buno obudde ne buno ne buno buno. By'oyina okukola okusobola okuwangaala, nze mabuulira. By'oba oyina okugoberera ate by'oba oyina okukola. Ye, bituukirize bulungi nnyo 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 nnyo. Ojja kwewala obulwadde obwo obwa sukaali okutta amangu oba ng'obuyina. Towabizibwa nnyo, tebakuwabya nnyo. Abantu abakugamba nti kozesa ku kino na kino na kino na kino, mwattu owone sukaali, kozesa kino. No, bigende mpola. Bigende mpola. Soka ofune eddagala ly'omanyi nti lijja kukkakkanya. Beliefs manya bino ebirala simanya kozesa ku kino, kozesa ku kino. Mwattu, ojja kugenda okwejjuukiriza nga sukaali akubyemu ebituli. So, bigende mpola. Ate lya nnyo enva endiirwa. Yes, bwoba wakufumba nakati. Nakati oyo moze ko nga tonnaba musalaasala. Okitegeera? Olina moza wo nga tonnaba musalaasala. Such that nti kali kola bakakala akagurinya wakasinga okubaako omugaso. Ne n'osanga munaasooka asalaasala nakati n'amusala n'amala n'amwoza. Kati ekiriisa kyozezzaamu kiweddemu oba olya biki? Era nze ne mba n'omukazi ebyo nga byanfumbira mba sijja bbiri oyagala kundwaza sukaali. Leka ekiriisa kisigalemu. Kali akakaawa kabeeremu. Kifuna bulungi nnyo. Tulwanyise sukaali. Sukaali aveewo. Kati nno kendeeza okulya nnyo emmere erinyisa sukaali. Muno nno mulimu amatooke, amayuuni, omuceere, ndowooza muwogo, emmere enva n'ebirala. Ngano ebyo bikendeeze muko kitegeera bulungi nnyo birinyisa sukaali waggulu okitegeera nayo yina okubanga obikendeeza bannange sigenda somesa ku sukaali yekka naye kansooke mbawumuzeemu ate nja kubeera nga nkomawo n'ebirala bingi nnyo waliwo abamu ababeera eyo ne mugamba awa kati gwe otusomesa ku sukaali nti yatta. Kati ata accident, kati ate bomu, ate kati bichi. Buli mundu anafa bomu, buli mundu anafa accident, buli mundu anafa COVID. Wekumo wula mbo, bubele bulungi. Kati wanafu na accident, ino gena kudua lilonga, to inane sukari. Tula watu uja gena mangu. Ino wakue mpiso zo burwa dea, tenu na yo wakue za sukari. Tula watu uja kutuka mangu. So tuwekume, tuweleba na mu, kama dekarawo zeri ya bantu mwena waplani ngukude Uganda. Mugende for medical. Shegera wakebele. Nga wogende ebweru ni wakebele. Nti muono katimula. Mwela wakoma wogenda wakebele. Nama nyo nizano wakoma wongo lide wakutu. Wabu uje wabu uwa. Nga wetaka treatment. So, akalozo kemba wade. Chovula wansaze wu mbasomese. Akumurade wa sukari. Na wakowe na wenango liye yungo gambo. Tufu, sega wanzikiriza. Otani sokusala. Zesichi ina wakobuzibu. So, wole kula gilida kudagali yungo ze sokusala omu. Nawe mwatu n'osobola okubeera nga obusalira ddala bulungi nnyo zisiga amulishi.